Omulabi owa Bukedde TV okwaniriza ku programu ey'olunaku olwaleero. Amannya Nalongo Nakazinga kijambo. Tuli buwambo ku kasaawe. Nine mukyala namutebizaamu. Alina ensonga z'agenda otuyitiramu, nsonga z'abaana. Waliwo obutali bwenkanya. Muwalawe sijjaga nti bakwata mukwate, naye ekyamazima yafuna lubuto nga taneetuuka. Naye byali bitya? Mukyala zaamu. Gwe gwendi naawe essaawa eno. Njagala osooke olamuse ku batulaba ate otubuulire ensonga etukuleese ku Bukedde Taasa Amakago. Mbalamusizza nnyo mwenna abatulaba ku Bukedde TV. Amannya gange nze namutebizaamu era tuli wano e buwambo ku kasaawe ng'ensonga etuleese olunaku lwaleero wano yakunyonnyolako ku mwana wange ow'obuwala kuba byansobera. Mu gwokutaano nategeera nti ali lubuto. Yali asoma naye mu kukomako Easter okulya Easter awaka. Nali mulwadde nga nakava ku kitanda mu palakisi nga wendi awaka. Abakyala abajjanga okunda bakumanyi be bantegeeza ne bagamba omwana ali lubuto era kyankuba wala nnyo kuba ne pressure kolo yankuba. Naye mu kudda engulu saatuula ng'omuzadde. Kwolwo lwennyini lwe baakiŋŋamba natambulirawo ne ŋŋamba taata we ne tusituka naye nga kwali taata gwe mbeera naye nga si yabazaala akuzizza abaana abo gwe nnafumbirwa. Abaana olina bameka? Nina abaana bana. Abawala babiri n'abalenzi babiri abato b'enzaala eno gye nnina bana abaana kati. Okugamba ono mwana wajja naye? Najja nabo ababiri abawala. Wali obeera naye awaka? Mbeera naye. Tugende maaso. Kati ne ntambula ne ŋŋendako ewa musawo awo bamuyita musawo Kalanzi ku ssaawa nga 3 ez'ekiro ne mutwala n'akebera olubuto nga mweriyo muwala mu kumubuuza nga yeewaka n'agamba ye tali lubuto. Ne mugamba tugende mu ddwaliro. Ne tugenda mu ddwaliro teyankaluubiriza. Musawo ng'amukebera ng'olubuto mweruli. Kye ssaamanyirawo ddakiika eyo nti oba lwa myezi emeka. Kati bwe nalutegeera mubuuza nti nannyini lubuto obadde weegaana n'aŋŋamba olubuto lwa ssaamu ssemakula. Ne mbuuza abeera wa nti buwambo. Ne mmuddamu ne mmugamba bwe mba ŋŋenzeeyo ddala okakasa lulwe n'aŋŋamba lulwe. Kati nakozesa era obwangu enkeera waalwo ne mbuuliriza famire y'omulenzi. Mulamu wange gwe nakubira essimu mulamu Katende ye yawa abo abavubuka ennyumba mwe bamiitingiregananga n'ono omuwala mu nnyumba. Mukubawo ennyumba yali abawadde kola ki kumiitingiramu bawala? Kusulamu naye kati ng'era abavubuka bwe bafuna abakazi baabwe batambula nabo babeera eyo mu nnyumba. Okubawo ennyumba kyali kigendererwa ki? Baali bamukoledde ki? Bo baana baabwe nga bo. Baana baabwe. Ne Saamu mwana we? Saamu mukwano gw'abali abaana. Tugambe nti Saamu yafunisa muwala we olubuto. Mukwano gw'abaana ba mulamu we? Mukwano gw'abaana ba mulamu wange. Kati mulamu we mugamba nga ŋŋamba omanyi mulamu? Lindako ogendayo. Nze nja kulaba maama wa Saamu muyite mwogere. Kati mulamu olwagira nga abakubira essimu. Yabakubira essimu nga maama wa Saamu alaba Saamu ebiseera ebyo teyaliwo yali agenze safari kwokya nzigi mbu ye Masaka. Ng'amugamba Saamu taliiwo naye tumulinde amale okudda. Maama wa Saamu abuuza Saamu ku ssimu. Ngamba baŋŋambye wafunyisa omwana olubuto njagala kugendayo. Saamu yagamba maama we, nze maama sifunyisangako shaluwaluki lubuto. Yakola atya bwaba teyamufunyisa lubuto? Era tebajja. Tebasituka kujja wange. Bo ne bagamba ate oba omulenzi atugambye ye teyafunyisaako muwala lubuto. Tebasituka kujja kwogera nange. Omuwala tamumanyi tabeerangako naye? Amumanyi. Kati nga mbeerawo omwezi weeks nga ziyitawo nga 2. Ngamba naye abantu be nnatumya nga sibalaba. Nziramu era ntuukira mulamu Katende. Mulamu Katende nga ngamba neera mulamu. Kati bali bo obuvunaanyizibwa bwabwe mulenzi yabadde alina obo bateekamu bajje gy'oli. Naye omulenzi baamukubidde baamugambye. Yabagambye tafunyisangako muwala we olubuto. Ne mbagamba naye omuwala si mulalu. Olaba n'omulalu era amanya gwe yabadde naye. Nze we waayitawo ewiiki ey'okusatu ne nsituka ne njijja ku poliisi e Buwambo.
ne ndipotinga ne bana ino omwana wange ada asoma senior 3 ne yafuna olubuto ne family je bangamba bweti ne bweti na ye mbadde njagala mbayite tutuule tutese nze sagala kumusiba wabula njagala tutuule wano tutese bulunjo wabanyamba ko kulubuto paka lwazaala tulabe ekiddako era we baba ita bajja bulunji eri ne bankubira essimu kusawa bbiri abasirikale bankubira essimu n'enzija ne tusinka ne muwamba ne twogera nabo bulungi nnyo omulenzi ne bamuyita omulenzi we bamuyita agenda okujjanga gwemmanyi yajjako kawa kaku piki piki n'agisimba okukubo okakubo kakyama mu luggya we yasimba piki na ne babeera n'oyo oyo ne mutulawe nti awo nga nkyali madde ne mugamba nno woogenda ne piki eyo todda era yamuvuga paka nga wali n'akomawo erawafaayo kubuuza gwenga maama olwo ne bwe kibeera kyalwa lunaku lumu abazadde muyige no omwana omulabye ng'alina omuvubuka omuvubuka si mwannyina omuvubuka tolina bw'omuyita n'omwana talina bw'amuyita ajja atya ewuwe waka n'asimba piki n'otasooka nakumubuuza nti gwe ssebo tukuyambe tutya awaka ewange ne bwolaba sakitwala nnyo ogundi nti mbuuze kolo lwe namulaba naye kuba ono yali anja mudwaliro ofuna treatment nali nkyafuna ku treatment ebiseera ebyo kati nga waliwo ko ku firimu balaga firimu awaka daddy waabwe kati omuvuka yajja n'asimba opiki twesumatulakoko katono agenda ayimirira n'olinze enkyama mugamba nno weesimbye ne piki eyo naye bw'ogenda nayo n'okomewa todda wano eno era yakomanga wali n'akomawo kati mu kujja wano ku poliisi mmaze okulipooti nga bamumpiridde mulabanga y'oyo yennyini gwe nalabako ewaka ku piki ku kkubo nga yeesimbye n'ono ne mugamba Sam muwala wange oweegaana nti omufunyisanga lubuto nga ngamba nze maama shalwa sifunyisangako shalwa lubuto naye nga yo okuba naye mbaddenga naye ne mugamba totambulangako na shalwa ffe tubadde tutambulanga naye nze sifunyisangako ku shalwa lubuto nti yakolaki aba tiyamufunyisa lubuto abasirikale ne bamubuuza Saamu omanyi shalwa nti mumanyi ne babuuza omuwala Saamu omumanyi nti mumanyi wali otambuddeko naye nti twatambulako naye mu December nga 2006 ne tugendako ku beach era lwe yanfunyisa oluki olubuto Saamu nga babimubuuza nga gamba nze mbadde nga ntambula naye ng'era bw'omanyi nti okutambula kw'abavubuka nenze sifunyisangako ku shaluwa lubuto gambagamba bannange okwegaana afande nga mugamba okwegaana kw'oliko teri mubbi gwe bakwata nakkiririzaawo nti nabbye era bamala mukwata naki nakizibiti naye nze kyetubadde tusaba nga bambuuza gwe maama wa shaluwa obadde osazeewo ki bo bafaane nga bagamba tumusibe magamba temusiba Saamu okumutwala mu kkomera ajja kubeera mu kkomera ng'ate emabega ntekedde olubuto omwana azaalibwa omwana nga yeetaaga kitaawe anti guba musango gwennyinikubanga oli tannaba kwetuuka ne mbagamba nze kye mbadde njagala eki engeri gy'agamba nti tafunyisanga kwono olubuto ate ng'ono agamba gw'abadde ng'atambula naye tukole ekintu eki bampe ku buyambi bamuwe poliisi bondi alipootinge paka omuwala lwalizaala nga bwe bampeereza ku buyambi kobo kale tujja kisobola bakkiriza waliwo taata wa Saamu omukuza akuba yo taata wabwe yafa waliwo taata wa Saamu ne muganda we bamuyita Katende ne Saamu ne maama we ne bafande nga weebali ne mugamba naye mwandibadde munnyamba ne mumpa ku buyambi kuba nze mbadde mulwadde sikyalina ssente omwana wange ssente mbadde n'akazikya essaayo ku ssomero azirese ku ssomero kati nga bakkiriza bulungi nnyo nga bagamba poliisi bondi katukole ekitugimuwe waaliwo ssente zange zenakozesa ez'ebbaluwa eya defilement n'okugenda ekasanga ti omuggyako omusaayi emitwalo etaano ng'afande abagamba etaano gy'omukyalo ono mugikwate mukole ki mugimuwe kuba yeewoze myewole nga bakkiriza nga bagamba tetulinaawo saawa eno ssente kuba naye bamutwala ne bamuggyako omusaayi n'afuna n'ebbaluwa eya defilement ne bagamba nti kati ezibaddewo tutodde ne tutwala ono eri ekasangati okuggyako omusaayi naye kati tugenda zireeta abafande nga bagamba katumuteeke munda basooke basasula etaano gyo ne mbagamba temuteeka munda kuba poliisi yawo nali mpaabyeko omubbi eyanziba amasimu mu dduuka
nali nzikirira bwenti bangame ninde bazadde nagendo laba mpitako ku piki twasinkaganira eri nga tebatawanya dogama ti baninde bansasuli paka nabaga neda tebusiba mumuleke kasako ze polisi bwa bagende banonye tano jange bagirete mujja kunkubira simu muzinge bwenadda yeka kyetwategeregana wano bwe byakomawo ku ntebe we twatuula nije buli eno tebaddamu yadde okunkubira ku simu yadde okumpuliza n'afande baamuleetera etaano mbitegedde na nnaku zino nga mmaze okukambuwalako mmaze okkubira maama saamu nga nina muganda wange gwe muwadde amukubidde ng'amugaana naye mmwe muli bafamire kikaaki omukazi yabaleka tebasibira mwana mwateesa muwe ku buyambi paka lwalizaala omwana batuuse namulongoosa tewina n'ekimu kye muweereza ko maama saamu ffe twatoola emitwalo asatu ne tuwaayo anti omwana wange era yalinga musibe ngamuwadde police bond ne tuwaayo yalipootinga weeks isatu ne tuwaayo emitwalo asatu ani yali agamusabye ng'ate baba ngamba aleete sente olwo awaddeyo eri ku poliisi omwana ne bamugaana okuddamu lipootinga yalipootingayo weeks isatu ne bawa asatu b'omusango gwegamayibanga abagwejjeeko tugaye baali bagulirira musango ndowooza kati naŋŋamba n'etaano najyo twagikwata ne tugiwaayo ne mugamba nze sifunanga ku sente sifunanga ku simu ya musirikale n'omuntu mwasasula sente zange sifunanga ku simu n'emu entegeeza nti mwali muwaddeyo ku asatu ne mujjayo omusango nze mbabalanga benkyakola ki benkyavunaana kuba polisi musango ali teguvunda polisi bondi gye namuwa nze nali manyi ayina okufollowinga paka lwe muwulira nti omuwala akoze ekyazadde tugenze ku DNA kyekyabampeesa polisi bondi naŋŋamba kati tetulina sente ne mugaba naye bannaye mundagajalidde naye bwe ndikizuula bwe ndifuna sente ne tujjako DNA omwana nga wamu mugenda kunsasula ki ne mugaba nja basibira omwana amwe maama w'omulenzi yanzamu naŋŋamba anti saamu ffe yatukakasa omwana si wuwe naye yamukakasa ki yayita ne saamu bwali kizuula nti wuwe ng'ate ye yatugaana owaayo obuyambi saamu ng'asibwa amakomera baagakolera abantu mami nanyiiga kati yawulira nkambu wadde n'alinnya piki ekiro ekyo zaali ssaawa nga zigenda mwemu kitundu mba ndi awo ng'ajja nga ŋŋamba nzize maama tutuule omwana yambuzaabuzambo olubuto si lulwe ne tutatoola buyambi mulese mukubye emiggo na mingi nnyo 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 era n'enkyayinza obutasituka genda kkola gye ssaali saamanya oba yamukuba oba teyamukuba era mbadde nsaba tutuule nga ffe abazadde tukole ompeyo weeks bbiri tukole DNA noonye sente tukole DNA naye nga si mu mateeka kuba mu mateeka bwe tunaakola mu mateeka ate bijja wanvuwa nomudamu nemuga maama saamu era ekyantwala ne ndipooti nga wali fayiro ne njiggulawo nga mubikaluubiriza mwagaana okujja okummiitinga nga nze yabatumya ne mbagamba temusitukangako kunnoonya okuva ku lubuto era mbadde temumanyi oba omwana wange yazaala oba teyazaala namala situkagenda wakyeyamaani LC1 ewaffe n'abanoonya era yabayita mu ofiisi yabagamba ebigambo bingi bingi yabagamba banaye bajja kusiba omwana wammwe oba si yeyamufunyisa olubuto naye saamu omusango gumukakatako kubanga eyo defilement bw'aba yamwagala era ajja kgenda mu kkomera basigale nga banoonya nannyini mwana nabagamba defilement kitegeeza nti omwana yali tanneetuuka bajja bakwata abase yamugamba nti omwana ffe yatugamba omwana si waffe kyama namugamba muleke kalubya bintu mutambule mugende w'omukazi bwe bajja ewange bwe bajja okulaba omwana bajja babiri maama w'omulenzi ne mbune ssengaawe nze simanyi oba yali ssengaawe oba mukwano gwa maama we sisimanyi bwe bajja nga batunula ku mwana nga baleka 40,000 nga batuula nga batuula bwe bagira nga babatuusa akaseera nga bavaawo bwe baavaawo bwe batambula ne bavaawo baali bafuluma mu nnyumba ne bagamba kati nninde kasimu ne bagamba erinda akasimu tujja kukubira okuva lwe baava ewange wayitawo weeks ssatu nga tugenda na mwezi andaba tebalabika n'essimu tebagikuba awo ne nfuna abakubira era nga wa famire yange n'abagamba mwagamba muvudde eno mujja kukuba essimu naye nga temukubanga ku ssimu omwana agenda mu mwezi tannafuna nalinnya nga bagamba anti twagala kulinda oli taata wa saamu
tali yo aina je yagenda adde atumwa mwana amanya samu bamwogerera bwogerezi samu tasobola kuba tayogeranga ko nange yaddo okulinnya picho okujje wange asiba muli mu rugo polisi yawe yo yakwasaganya ensonga zamu ebidi awo buwamba awo polisi ye buwambo musirikale che yawa bond omusirikale erinnya sirimanyi naye nga enamba yenjiina nakubanga ne ku simu kuba naddawaawo omwana nali akamujja mu ddwaliro kuba yazaalanga nnya ogw'omwenda ne bamulongoosa bweyawona awonamu ne bamutuwa ne muzza awaka namala ennaku ssatu awaka ne nzija ne ndipootinga ne bagala nonziza ku lipootinga omwana wange baamulongoosa naye sirabangako ku bantu abo okuva lwe nava wano eno ku lubuto saafu na buyambi ate mpaka na kati nenkubira osi kyamaani azimanyi azimanyi bulungi era ye yangamba nti weekubira omulanga buli wamu awantu awasingako babakwase maanyi kyamaani kati bwenzira nengamba yi naafande yennyini olwate omwana awezezza omwezi naafande yennyini nannimba nentambula neninnya piki nenkomawo ku poliisi awo nasanga osi taliiwo tannajja abafanda abaali mbambuuza ani yakola ku musango gwo nabagamba ye yakola ku musango gwange omukyala ali eyo mmanju ojja mmulaba tannaba kutuuka wano natulatulawoko nga nne emirimu gyange gye njagala okwasaganya nga bukyali n'enzira yeeka nenkubira osi essimu osi yagaana okukwata essimu na buli kati era okuva nenawulira nti baamuwa 300 omwana polisi bondi n'abeera nga teyatuukiriza kye twatuukiriza awo nengamba kansirike ma nkoze ntya kyema nnembi munnyonnyola nangamba nkubuulire buwamba we bamuzaala samu bammanyi buli musirika gw'otuuka akagamba samu n'omulabye ayita wano eno kamulinda akomewo nengamba nze wano so awo wabaawo nsonga zange kirabika bukedde kye nsaba ennyambe kuba omwana mulenzi senga yali muwala sandituuse eno yonna era naye asigala mwana nandikuzizza omwana wattu wenna ndibadde nga nfudde oba ndinebasizza we yandyebase naye ntiira ddala obulamu bwange okukiitinga omwana omulenzi kuba newaffe teri agenda muwakake ewaffe omwana omulenzi era bajja kungamba gwe walagajjalira omwana owandinoonyeza abamateeka ne bakuyamba ne mukola DNA omwana n'azuula ekika kye kuba omwana omulenzi bw'akula aba ayagala kika kye era akambuwala sirina bwe ndi muddamu aye nange abaana we mbalerera si wange nafumbirwa musajja mulala yankuliza abaana abo naye n'embeera naye wegenda n'olaba nga ekyuka olw'embeera y'omwana okulaba nga buli kyenjogerako ogenda okulaba embeera ekukyukira awaka naye ogezaako okwogerako ne muwalawo ku nsonga zino ye njogedde naye era abantu bangi aboogedde naye agamba ekintu eki agamba mulenzi oyo omu kwatambulirangako mulenzi yenna era nze maama wa Sam yangamba alabika fe omwana waffe yatugamba baamuliko abalenzi babiri maama wa Sam yennyini yakiŋŋamba naye nze omwana wange takiŋŋambangako ate era ekyandaga nti Sam ensonga azimanyi Sam ennamba omuwala oyo gye yayina n'abasawo baamubuuza nga bagenda omulongoosa nomugaa ennamba ya bawo ogimanyi n'agibawa kasaba agikubako n'evuga omulundi gumu Sam ennamba yagijjako yagikyusiza ddala takyayina eyo nnamba ne bw'ogikubako teriiko kuba omuntu nga tolina musango ekikugisaako ennamba y'essimu kiki eri mu mannya gaani eri mu mannya ge ennamba eri mu mannya gaani eraka eri mu mannya ga Sam ekyensaba kunnyamba tulumbe ku famire y'omwana oyo tusobole bwe tubanga kisoboka okukola DNA tukakasa obutuufu kuba bo baabyesambira ddala nze mu butanoonya bonna bonna nfubye nnyo okulaba nga nze mbanoonya kye njagala kuzuula mwana oyo bo baŋŋamba ekisembyeyo okusembayo okwogera nabo maama wa Sam yansindikira 200 ennaku ezo ku ssimu naŋŋamba kankusindikira n'eno ennamba mu meseji ne mugamba n'essimu yange amapesa gayonooneseemu tekyasobola nnyiga nnoonya meseji ne mugamba obadde onsindikira yaani nti eya taata wa Sam eya mulamu wange yatuuma amannya mu kika atuuma omwana amannya akubira essimu kuba ali wala oyogere naye ne mugamba naye ate twagamba agenda ku DNA ate kati amannya mugatuuma omwana atali wammwe kitegeeza ye okuba yaveeko amanyi omwana waani yalaba oba omwana nti waabwe naye nga baagala kweggyako kiri ekyobuvunaanyizibwa kati bw'atuuka nga mpa ennamba nali mu kuziika bwe navaayo ssaawange emu mugamba ennamba gimpe nfunye we mpandiika ng'aginsomera yali ya MTN eya taata w'omulenzi eyo yasigalawo nze kenyini nalinako minatisi
kwe mutieni nkubira omusajja omusajja oyo twali naye ku polisi wali ebigambo ebyayogerwa byonna yabimanya naye omusajja oyo ng'omukulu teyasobola kukwata kusimu kunkubira kungamba maama Shalwa batuukiriza obuvunaanyizibwa bwe twayogera oba tebabutuukiriza oba okugamba ku famire ye batuukirize tebasobola kwegamba mu bufunzi oyagala batuukiriza obuvunaanyizibwa omuli okusooka okukebera DNA n'obuyambi bw'omwana waabwe singa kisuulibwa nti ate omwana si waabwe kuba ekisooka mwasalawo nti mugende mu DNA okugyako singa saamu aba akyusizaamu n'agamba nti omuwala ddala kituufu naye lwaki aba atubuzaabuza kutubuzaabuza era mmanyi lwaki bamuwo babadde batandise oteekako emitwalo ebiri ng'amanyi siwuwe bandibadde bagiteekako era tata w'omulenzi ekyanyiiza yanziramu bwe namukubira essimu n'agamba nagenze ndi kukola ku ya DNA naye baŋŋambye bakola ku basatu omuwala n'omulenzi n'omwana ate n'ekirala n'ekirala anti olwo banvulunga n'ekirala muwala wa alina national ID mudamu ne mugamba mutabani we yali ayagala omwana wange lwaki yamusaba national ID omwana asoma mwana myaka 17 aba national ID yanzamulanga owo wagana tuyamba gwe tukole DNA kyokka owo wagana towuliriza lwaki owuliriza namugamba bireke bireke namugamba ogambe nze obutawuliriza nze yabalekera omwana wamwe n'ayinaayina nze nembeera mu buli mbeera sente zaali zonna ne zigenda naye ndaba nga kwegamba bankola ne bagamba bo DNA bamugambye bakola ku mwana wezezza myezi mukaaga era balinda myezi mukaaga bakole DNA which means babuzaabuza DNA eno gye baŋŋamba nze mbeerawo ng'omusiru ddala talabako ku lubaawo omwana aweza myaka myezi mukaaga bwe bamulabira nti atambula bulungi afaananidde ddala omuntu yejjeeyo kati paka lwenakubira maama w'omulenzi mugamba maama Sam nze okunfuula omuntu atategeereramu ddala ne mugamba waggulu womumanyi wabayo omumanyi wampadde mulamu wangu weeyita nti w'amateeka era yaŋŋambye ye w'amateeka ye amanyi nnyo ebya DNA kuba yali yajjeeko ku DNA n'omuwala n'omwana we ne mugamba ebyo bye baamugambayo ebyekifere ne mugamba DNA mugireke temuddamu nakunkubira ssimu mubireke wiiki yakayitawo ng'emu nga nakabibagamba era tebaddanga ku ssimu yange kuba bwe mba sibanoonyeza tebannoonya naye gye ebiri ogiteekako omala okukola ki kukandula ku ddoboozi ne saamu tetunnaba kumusalira musango kuba tetumanyi kituufu kyaliwo wakati wa saamu ne Shalwa oyinza okwesanga ng'omwana kituufu wa saamu oba oluusi nga si wa saamu naye kaakati essaawa ya leero saamu yaliwo mu kifaananyi ekyo kyetugenda okusooka okukola twagala nnyo tulabe saamu ono saamu asooka atunnyonnyole kuba tuyinza okunyigiriza famire nga saamu tetumanyi kikyali oba okunyigiriza famire kiyinza obutatuyamba saamu ono yalina okuteekebwako akazito kuba mpulidde nti akola asobole okutwala obuvunaanyizibwa bwe ddala bw'abanga ye yakola ekikolwa ekyo in the first place guno musango gwa naggomola ate gukwatibwa gavument omuwala we wabanga yali tenneetuuka ng'asoma musango poliisi gwe yali teyina kuvulungutanya naye lwakuba nti wasaba mutegeeragane ekyo kyalina kikyamu gwe okusaba otegeeragane ne famire y'omulenzi era ebiseera ebisinga ebyo byebisinga okuvulungutanya emisango gino egya defilement okusaba famire nti mutegeeragane gye bikkira era okutegeeragana kukola ki kugaana era kubeera kutono ddala oba oluusi gye bikkira ng'ate bitabuse nga bw'olaba ebya Shalwa ne Saamu nti bijjulira DNA lwaki gavumenti yeeyina obukugu bw'esobola okukwatisa Saamu okulaba ng'atuukiriza obuki obuvunaanyizibwa maama ono agezezzaako enfunda eziwera okwatagana ne famire y'omulenzi gw'agamba nti yafunisa muwala we olubuto naye famire kirabika nga balagaya naye kyembadde ngezaako okumunnyonnyola nti ekisookera ddala kyali kikyamu maama okusaba bakwatagane oba bakkiriziganye n'oyo omulenzi oba ne famire y'omulenzi eyasobya ku muwala we ne bamufunisa olubuto omusango guno gwa naggomola ogukwatibwa gavumenti era abazadde abali eyo mwenna mukiyige nti muwalawo nga bamusobezzaako oba muwalawo ng'agenze n'omulenzi nga tannaweza myaka 18 ogwo omusango guba gukwatibwa gavumenti wabula so si kutuula na famire ne mutegeeragana kuba gye bikkira mulema okukkaanya wano oba wali oba mu kukkaanya kwammwe mubaamu ebituli
ebisigala ebibaleetera ate mu maaso eyo okwongera okukyankalana. Naye kale mu mbeera eno katugezeeko tulabe Saamu yali ludda akuba ekyamazima kiri nti Shaluwa yazaala omwana waali. Kaakati ekyangu ennyo Saamu bw'abaaga nti omwana si wuwe, omwana asobola okukeberebwa endagabutonde ne tumanya oba wa Saamu oba oliawo si wa Saamu, awo ne tumanya kiki ekiddako. Naye mu kaseera kano tugenda kubanga tukwatagana katusooke tulabe omuwala ye ayogera ki. Mu kaseera kano Shaluwa mmulabye era Shaluwa mmulina wano ne bebi we. Naye katwogere ne Shaluwa atubuulire byali bitya. Ddala yeekakasa Saamu yekazza misango oba tuyinza okubanga tuvunaana Saamu wa bwereere. Amannya gwani? Amannya nze Nakijoba Shaluwa. Nakijoba Shaluwa. Omwana kitaawe yani? Samakula Saamu. Njagala oyogere nnyo ekigambo kyatuka yani? Samakula Saamu. Gwe Nakijoba omulenzi ye Semakula mwembi mweddira lugave. Mwakitegeerako nga temunnayagalana? Nenda yakikweka. Yakikweka. Mwayagalana nga mwesiimidde oba Saamu yakwata bukwasi? Twayagalana nga twesiimidde. Ng'okimanyi bulungi osoma? Era ng'okimanyi oli mu senior three. Maama yali teyakubuulirirako nti bw'ogenda n'omulenzi ofuna olubuto? Yali yangamba. Kati gwe n'osalawo weewaggula ove ku bya maama? Nga 26 December twagenda ku beach e Gabo. Aha. Awo yankwanira. Netukomawo mukudda kubanga emmotoka yateeka wano obuwambo nga tulina okukola ki fe abalala okweyongerayo mu lugo era Saamu nafuna boda yeyantwala. Maama wali omugambyeko nti mugenda ogenda ku beach ne Saamu? Nedda. Lwaki maama tewamugamba kosanga yandibadde akugaana n'otagwa mu kikemu? Kaakati olwo wategeera ddi nti ofunye olubuto? Nze nali simanyi nti ndi lubuto. Nange maama yamala kukola ki kuntuuza mu kisenge n'agamba oli lubuto. Nenda neneegaana ne ngamba nedda. N'agamba amunera katugende mu ddwaliro era Saamu kalubiza ne tugenda mu ddwaliro ensawo n'ankezesa. Ne bakugamba nti oli lubuto? Maama agenda Saamu wagezaako okumubuulira nti oli lubuto? Namugambako. N'agamba ati? Nayakolaki nakkiriza. Mukukkiriza nakolaki kubanga olwo lunaku lwe nasemba n'okujjayo n'agamba mbwagendawo agenda safaali. Talina buyambi bwe yakuwa, talina ki kye yayogera? Yakkiriza bukkiriza nti ye kale oli lubuto munnange ye? Iye. Tewamubuuza nti kati Saamu ndi lubuto ki ekiddako? Nga mwali babisi nnyo. Omwana akuzeeko oli mu senior three n'otamanya ki kyakuzzaako? Kati tubuulire, omaze okuzaala wano nga maama amaze okukwatagana ne famire ya Saamu, wagezaako naawe okunoonya Saamu kuba kati maama akuyamba buyambi buno buvunaanyizibwa bwo? Okyali mwana muto, oyina okumanya nti taata yes kino kyenzizaako na kino na kino na kiri. Ogezaako gwe nga gwe Nakijoba okunoonya Semakula? Naye Saamu ajjayo okeyo n'antumira mikwano gyange. N'agigamba atya? Mbwe omulabako Shaluwa mugambye njagala kwogera naye. Era waliwo gwe yagamba munira ekibi siina nnamba ye naye nga njagala okwogera naye. Kati banga embu yagenze safaali. Nga bwe mulabye omukyala mwana muwala Shaluwa era ayogeza buto nga bw'omulabye n'ebigambo byayogera bikulaga nti obwongo tebunnaba kufuna level ya maturity ddala ku sensinga kikyalimu essaawa eno. Naye tetunnaba kwogerako na Saamu wabula tugenda kwogera ne famire ya Saamu ate n'oluvannyuma naye tuleetera Saamu ku ntebe tutuuke ku kukkaanya ku ki kye bateekeddwa okukola mu mbeera ng'eno. Tende bulungi. Nendoza okubuna webali bali.
Ekituleese olunaku olwaleero wano kwe kutunuulira okwemulugunya okwaleetebwa omukyala Zaamu Namutebi. Zaamu Namutebi agamba nti mutabani Saamu yafunisa omwana omuwala ono olubuto. Mutabani Saamu sijja kugamba nti yakwata mukwate, baayagalana wadde ng'oli yali tanneetuuka, bakkiriziganya naye era okuguba mu ki musango. Ti naye ku poliisi we mwatuukayo mbobuyinza ensonga zino mwazituulamu ne mubanga ate abakkiriziganya nti omwana ono bw'amala okuzaala bamukebere kuba Saamu alinga eyateekawo embeera y'okwegaana. Oluvannyuma lw'okukebera omwana ono kizuulibwa oba omwana wa Saamu basi wa Saamu ovunaanyizibwa butandike. Naye agamba alabika atendewalirwa olw'okuba nti ebyakkiriziganyizibwako birabika ate tebituukirizibwa. Kaakati ekintu ekyo tugenda kikola tutya? Nze ndaba mmwe ng'abazadde n'abazadde n'omutabani yennyini kuba Saamu nsuubira akola ensonga ntono mwandibadde mutuula ne tulaba ki ekyokkola. Ekya DNA waliwo omwami nti ate yamukubidde oba ye taata wa Saamu omuto nti ate nga mukambwe ennyo ate amuwoleza nti n'omuwala naye bamukebere. Ebintu biringa ate ndaba nga waliwo obutali obutakwatagana awo. Ekyokubiri omuvubuka ono alaga nti ye tavaayo kweyogerera kwogera. Famire kale emweyimiridde kubanga era azaala ekibya kiwongerera. Naye ate n'obuvunaanyizibwa bwennyini omukyala abusigazza ng'ali bw'omu agamba nti tewaliwo kasente kamuweebwayo ku lw'omwana ono. Kati kinaaba kiti ekyo? Mukadde sikuwaayo kasente. Mami nakunyonyodde ne nkugamba. Dwemba noonyezza nga nfunye omuntu owa famire yange. Naayogerako ng'ababuuza ku kya DNA ekyakomawa omukazi mumulekeredde omwana dwe bateekako emitwalo ebiri kuba olwasookera ddala nga mbatumiriza chairman bandekera emitwalo 42. Awo ebbanga nayitawo nga aŋŋambye bajja kunkubira essimu era waayitawo ko akaseera era ne nkola ki nze kennyini nze nabanoonya. Bwe yakomawo kumu brother wange yali sister wange ne brother wange bye baamugamba mu busungu nakomawo ekiro ekyo ng'agamba tuteese mweyo weeks 2 anoonye sente za DNA enaaleko omutwalo almost ye sente ziringa 912 ze bakateeka ku mwana ono. Naye nga nze okunsasula kwange bo baagaana okutuula tule nga mu mateeka gye nakiteeka tusobole okubeera nga tukola obwenkanya nsasule nze sente zange zenyonoledde ku mwana wange ku lubuto kuba n'ekyo twayogera ku poliisi nti banyambe ku lubuto tebakikola. Wabula nze mbanoonya bo tebanoonyangako kuba ne ku lubuto bwe twava ku poliisi tebatawana kunnoonya wabula kutoola sente 300 n'awaayo wali omwana we ne bamugya ku poliisi bondi gye nabawa nga sina kyemmanyi. Esente 300 ge baatoola ne bawa wali nze tebampa yadde ku lubuto yadde olw'ataano paka lwe natwala omwana wange omulongoosa kati gino 200 gy'abeera mpadde oba omutwalo nga tetunnatuuka kunzikiriziganya ate nga twateekawo embeera nti omwana si waabwe okumpa egyo 200 nze mba sikitegeera njagala batandika obitoola nga bali mu mateeka nga babawadde ng'era tumaze okukkanya nti omwana waani nze ekigendererwa kyange kyali kya DNA n'abokuba be baakyogera ku poliisi nti twewa obuyambi tuyambagane ku lubuto paka lw'anaazaala tugende ku DNA. Bo bennyini ne bandaga nti tebaabumpa nga mmanyi bakuŋŋaanya za DNA. Tutuuse ku DNA baneefuulidde. Oyo kennyini yangamba oli gwampa ayagala atuuma ono omwana erinnya. Bwe namukubira yanziramu ebintu bino wammanga. Yangamba DNA ogamba ng'ogenda gikolera wammwe ebbombo. Ffe tetwagala eyo twagala mu gavumenti ewa ewandegeya. Naye byendiko byenkolako naye
bagala abantu basatu egenda kolwa ku bantu basatu noke nnyini yachinga mantu wane wabwe waliwe yakakola DNA ebajjako abantu aba basatu weye nnyini nangamba esente ezababiri yazifuna naye kyanoonyazaani za wakusatu tata omulenzi yanzamu nangamba bajjako abantu basatu ate nga ndaga muntu omuwala ajiina awe napangulukukira ne mugamba temudda mujikola brother wange nangamba bwawe batwe bakuzemu tobadde olinga gwabeeguya ngaye tebagenda kukusasula obwo obusente sente bwe baleeta ze sente ze wayonoona oba baagulako ku bugoye katale kabali wali buwambu bali baguze ku bugoye obukakasa nti omwana waabwe emitwalo ebiri gigula ki gisasula bulamu bwa shaluwa gye yali eri mu kkoma nga bamulongoosa omwana ono kale maama Sam ekibuuzo kiri nti tukyali ku mulamwa ogwa DNA kubanga kyekyali kikiriziganyiziddwako awo we tulina okusookera tulabe okusookera ddala omwana wa Samu si wa Samu mulamwa gwo gukyaliwo anti kati omukyala ateekwa okuba agumanya omwami gwe namugamba taata wa Samu kati si, kakati taata we ngaali w'omuto yali ku mulamwa gwa DNA era gwe mba mulina okwogera naye ku bya DNA era singa yambulidde nti mujja yandibadde wano kati yo mukyala agamba omulamwa twaguvaako oba tuguliko kati omulenzi ebintu bye yanziramu byandaga nti nze ndi stupid okusinga ku byonna sina kyemmanyi kyendiko omuntu omugamba otya yakeere nkya n'asomako ku baby class nomga bo balowooza mbadde nga mbagamba ebya DNA okuva emabega nze okumanya na abantu abo nze kwegamba mbatambulirako mbakema nze ne ba brother bange banga nabagamba tukole DNA ku lubuto aba benyine bangamba tulinde sente nyingi tulinde amalokola ki okuzaala bo bakole DNA naye nga nze nali willing nali nsobola okukola ki okunoonya bwe tunakola mu DNA njigyewo kiri ekyokwegaana omwana wange naye nga ataabo be basinga okugaana omwana waabwe omulenzi kuba omwana waabwe omulenzi yes okuba nava ku polisi siwulirangako bw'ayogera nange ekigambo yadde omukwata ku mukono nga ba abantu abakulu bajje wange tutuule kati awo namanya ndya nti banyamba obuyambi okusinzira ku ntobo y'omutima gwabwe okukkiriza nti muzzukulu waabwe Maama Samu, Samu wali oyogeddeko naye ku nsonga eziriwo wakati wano kuba kati ne Samu naye alina okubanga mwenga abazadde ono akwasaganya owuwe wali okwasaganyizaako Samu ku nsonga eno tuwulire ki ekiva mu Samu anti obuzibu kati ekikoze obubi kwe kutukwasaganya nga nze ndi nzeka oli mumuleese n'omuntu we kati nze ndi nzeka akola ku bya DNA etaliwo Samu taliwo singa mwankubidde essimu ne muŋŋa nti tujja mubeerewo twandi kimaze na leero kati omukyala oyo yabanyonyola ensonga tuva ku kyokkola DNA omukyala agamba nti Samu yagamba nti y'omwana tamumanyi kati era ombeera ng'eyo nga Samu yeegaanya omwana oyo DNA yeeramula sayansi atuyambako yeeramula abagambye mbagambye nti tetugaananga DNA tuli ku mulamwa kyenjagala akola ku bya DNA kuba nze nganze omuntu omukyala ansaba erinnya nze nganze nange ndi muki mukyala bukyala sigaba linnya oli alina okukola DNA n'alyoka amuwa erinnya kati oli yagaana yamugamba atya kituufu abantu tebakolebwako basatu oba omuntu bw'aba talina ndagamuntu yamugamba nti ajja n'ebbaluwa y'erosi olw'okumusaba endagamuntu ate apangulukuka ku ki omuwala tewali kubuusabuusa ye nannyini mwana yamuzaala kati omulenzi eyeegaana gwe baba bajjako omusaayi n'omwana ono abantu babiri babeera bakola ki bamala omulenzi Samu n'omwana bebi bebabeera balina okuggibwako omusaayi okuzuulira ddala nti ogwa bebi ono gukwatagana n'ogwa Samu kati ekyo bwe kimala okuggwa awo ne tulaba engeri omwana ono omuto gy'anaalabirirwamu naye katutwale nti omwana ono wa Samu muli beetegefu okwasaganya Samu ono atwala obuvunaanyizibwa bwe oyo mukyala namunnyonnyola ne mmuga nti obuzibu obwajja omuwala oyo yakubira Samu ng'asaba Samu buyambi bajjemu olubuto ekyo kyokka kyekyaleeta obuzibu kaakati netugaana tumale kukola DNA enziwa n'abaana mbeera nabo n'aba bali mu nju bazzukulu era singa tekyali muno oyo omwana yandituuse okuzaala ng'ali wano kyetunoonya ekyo kulaba bukakafu ddala omwana waffe tuli beetegefu nnyonnyo ajja nakusomera na wano singa anaaba waffe era tetukirina simanyi na lwaki omukyala
yali nnyonnyonnyo enkanda gwe yandize n'atugamba nti aa nzisirinda bbanga lya basawuli baabagamba kati bino byonna nze ndaba amazina ki kati singa kivaayo ngo ebyo byonna bireeta ntabukatabuka nze nkubira bino ebyamateeka biriwo ngaki nze kennyini nze mbadde ntuule ssente n'eziwa omukyalo lwagamba nti kintu wayi kampeeyo osanga aliwo omwana samusamu talina mwana n'ogwo siraba kyandi tusenzezza mwana oyo genda bbali wabula kantu ako kagamba samu mpaayo obuyambi tujjemu olubuto samu n'abuuza omuwala oyo olubuto lwange nti aa lubuto luliko nnyinirwo nti omumanyi nti ye n'amubuulira erinnya n'amugamba ye nnyinirwo alina ssente mmeka oyo omukyala yayogera nti mugw'omwenda alina omulenzi gwe yagaana omuwala oyo kaakati saamu mbu n'alyoka atandika omulaba naki ne saamu mbwe saamu ng'ajjawo n'amunonako ku piki ne mugamba nnyabo lwaki saamu tewamugoba ng'ate omwana waasoma oli wamugoba yaŋŋamba mbu abadde anoonya kizibiti kati kizibiti kyekyo kyeyafuna okakasa nti wali osabye ku saamu ssente ez'okugyamu olubuto nazimusaba aha kakati gwe gw'otutabula ne saamuwo lwaki wali omusaba ssente ez'okugyamu olubuto yamugamba n'erinnya ly'omulenzi njagala oyogere bulungi nakubuuzizza ekituufu okitubuulire kubanga kakati abazadde n'abazadde babonaabona lwakubeera mmwe ababiri mukiraba ensobi zammwe kakati saamu lwaki wali omusaba ate ez'okugyamu olubuto anti maama yeyali agala tulugyemu naye ng'olubuto lwe bajjamu si lwa saamu kituufu omulenzi twali twekyawa dda n'omulenzi oli kati saamu ŋŋenda omukubira essimu kubanga nagimukubira nakirayo ne batandika nga tuyogerera ku yadiyani awo ne batandika ng'okugyako amasimu gaabwe kasita nabasaba ssente ne bagamba tugenda kwekwatakwata ffe bameka ffe bansatule tulabe nga olubuto tulugyamu saamu wamusaba ssente zakugyamu lubuto lwe oba lubuto lw'oli gwe mwakyawagana naye saamu saamugamba nti njagala kugyamu lubuto lwo nonoono namugamba maama yagambye munfunire essente tukole eki tugyemu olubuto diyani naŋŋamba shaluwa yakubidde saamu namugamba alina olubuto naye maama eshaluwa twadde twagala tutuule mu butali bukambwe tuteese tukoze tutya ne mbagamba omwana wange abadde asoma njagala tutuule abantu nze naawe ne saamu tutuule oba tulugyamu nga mulina ssente tugyemu olubuto omwana wange agende asome bwe lunaaba luto ye kennyini naŋŋamba ŋŋenda kuba lindako nkukonekitinge ne saamu ku ssimu balina bwe babikola nankonekitinga ne saamu nga byenjogera saamu abiwulira noono abiwulira iye naŋŋamba kankuwe saamu saamu bwe nayogera naye yanziramu ku ssimu naŋŋamba madamu kale nabeeranga ne shaluwa twabeeranga naye naye madamu saafunyisa shaluwa lubuto anti shaluwa ayinza okuba olubuto nga lwa budala kuba saamu yakwata n'essimu n'akubira budala budala yali Masaka mu kuzimba n'agamba olubuto lulabika lwa budala kuba twamubuuza olubuto lwani n'agamba oba lwa budala ne muddamu ne mugamba saamu mumbadde ne shaluwa ebbanga lyonna saagala kumbuzaabuza n'agamba mishaluwa kale kati ebyo tubiveeko naye tukoze tutya lwaki tewamugwa bweguliddanga wa saamu tugenda muyamba nina omuwolereza kubanga mwamuleetamu okutabukatabuka era bweguliddanga wa saamu bweguliddanga wa saamu tugenda kulabirira wana abazzukulu mbalina saamu talina mwana nti tusenda omwana kyetutayagala kujjanjaba mwana atali waffe dyeni etwagigaana maama shaluwa naawe kennyini ng'omuzadde walaga jjalamu era ekyo nakikugambye mu kusooka nti omwana ono n'omulaba ng'ali ku piki agenda n'omulenzi oyo saamu n'otafaayo nnyo okulondoola ekyo walaga jjalamu ng'omuzadde naye bwayiise bwayiise tebuyoolebwa kyetugenda okukola maama saamu ssente eza DNA ababiri olinawo mmeka kale nze kyesimanyi oba yammeka oba yammeka naye nga DNA ababiri baŋŋamba ya 5,000 5,000 weegali weegali oyo omukyala alina ne gwe yabuulira mbu simanyi bwe tunaakola ffe DNA tugenda kugulirira omwana aleme kuba wa saamu lwaki omwana wa saamu mugobera ebweru yali awadde ndoza saamu omwana we
omwana we kubato inza kungamba ngo muzadde musami yano nango mwana ange kupichi ne mugamba lero bo muzze ekiro sijja kumugulira mnatuletera soda nzo muzadde ngo mwana anga ali musomero mama salu waleka kutegera mwana wo mpala na mukika kubasamu bwana agenda mukomera ne bamusiba oyo mwana ne yagalira atya wano kirungi nnyo ne mutula era nze kye mbaddeko omukyalo yayogera bingi bingi naye nga nze nneefuula atasobola kwogera lwa nsonga sigobera mwana wa Samu mustenseni naye omukyalo yayogera bingi nze ndi mukyala nnasoma nze ndi mukyala nnakola ntya lwaki obisiga mu mwana wadde tosobola mumpa alikulira wa nakubuuziza ekibuuzo ekyasoose nti n'olaba omwana ono nga ali ku piki nga ne maama Samu taliiwo ne nkugamba nti omwana yes nze ng'omuzadde omukambwe ennyo ku mwana wange omuwala gwe nkuza ali mu ssomero sisobola kulaba muvubuka ayitaayita ne bw'aba ayitaayitawo ng'atategedde ntabuka nsooka kukola ki kwetegereza ne ŋŋamba ono ani asemberera omwana wange tubagamba mubeere vigilant eri abaana bammwe abaki abawala naawe wasuulamu ku step ku ludda olumu oba olulala tetugenda kubabuulira wa we tugenda kukolera ki DNA tukole DNA mu bbanga lya weeks 2 sat results zigenda kuba zikoze ki zikomyewo ogwaki ogw'okufunisa ataneetuuka lubuto mu mbeera yonna Samu yalina okutwala obuki obuvunaanyizibwa naye nga maama yamukumaakuma kati maama yalina okumaakuma Samu atwala obuvunaanyizibwa singa kinaazuulibwa nti omwana waani wa Samu naawe okumeekuma oli okulaba nti akuza omwana ŋŋenda kusaba maama Samu teekateeka Samu olw'omukaago olujja weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo kidde mumpulire muubuzibu nkugambye nina emitwalo ago nali maanyi g'abantu abo ne bw'oŋŋamba nti kati tuzze n'ekyuma muguggyeeko ensonga ntono nnyo omwana ono kakeberebwa omusaayi bw'amala okukeberebwa omusaayi n'ekizuulibwa nti wa Samu olwo Samu agenda kuba atwala obuvunaanyizibwa omwana ate ne maama agambye nti ne Shalu agenda kumuzza mu ssomero wabula maama Shalu wa kyenkusaba omwana oyo ng'omuzza mu ssomero naawe Shalu wa kyeŋŋenda okusaba lekera awo okwemonkola n'abalenzi genda osome kubanga bino ebizibu byonna okulebukanya nnyoko gw'obireese butawuliriza kiki maama wo kyakugamba abalenzi beesonyiwe tonnatuuka abalenzi balungi nnyo singa onoobeera otuusizza mukiwulira ojja kutuusa ogobe n'abagobi bana bapala ng'ensenene ojja kutuuka obagobe na bugobi so kati nkusaba omwana oyo mukuze ng'oli ne maama naye ate ebyabasajja byesonyiwe omale okukola future tugenda kubanga tubajjako bulungi omusaayi tulabe ani nannyini mwana omutuufu bw'abanga omwana wa Samu maama agambye tewali buzibu bwonna omwana alabirirwe ate ayagalibwe wabula n'asaba maama Shalua aleme kukozesa bukambwe bungi kubanga kino kireetawo omuwaatwa wakati w'omwana ono omuto ne famire mwabayingira bwetutyo nno bwetuli era ensonga eyo bwetutyo bwetukyagikutte